yasinzira okubatenga otulaba kwaniriza kunyola te ku Uganda byogere awe bale ndala kubatenga otwe kumideko kubirize okusubscribinga ne kubize okulikinga ne kubize okushareinga embere so kwatenga etambula bulungi nyo onako olwalero tuli side ze kawala ekitulese tuzo kubatenga tumulungula moko ku nsonga ezenjawulo ne omukulu Kaye wisdom omwagalo bwabangi twachi mutumye olwensonga zageza kubatenga mulungula mungeri omobendala nze kakalamde answer Kaye urasoka kusinka na wangamba Chano yange njiteka kwa buligwente kwa yafa. Chano era bananga watu wa andimbo era likirivu. Ono chano ye buligwateka kwa yafa. Nga. Wateka kwa sebagala na afa. Nga. Tulimukwe era likira kunaduli sawa ina katiba munonya. Kakati omisa jono ye siba kusebagala na mukwa sebagala. Buligwateka kuchane ye sebagala. Netukane omisa jawa muwade sed. Ye nanga atura wati makaka sebagala. E kutewe kuko meri. Sime ya kuwanga meri. Nasa jane muga ambo ule msa javadechi. Tano onye na kubantu. Chiringono makono avadambu zebya nanka unu mwala. Let me tell you, nari kukafuko ne muga kwa NBS. Oba Charles, ne muga kafuko. Zokunda itaku TV ya mwe. Era mchimanyi nti trendinga. Kiriza. Ntivi no birobi yange. Nesu birobu bezi. Kwari ko. Nti okubye kayimba. Nsi manya. Bichibi nebya tubiza nebigwa koba bitya. Abantu kankubule kakala mbatu wagadde kubanga one we have facts. Nti teri yo gundi msajja jango tule wano kwa tebulungi sagala ogambe nankani sembeza wano tuline kakalamu neyo lisaidia na bantu batula bako matu toyimiriza okwata bukwasi de wano mutusonyi wa mama abavira batuchatereza umanyi wano tulina kamera nga 15 kamera zetu disfulodemu eti chovola bono makona namugabe chusa amune no chuse munene ne makona go tugamba wallahi we malabwe nanti batanse tukuba bifana nyo balaba but abatulaba ebyo nabyo nabyo ebyo kufuka star era checho ne kakati ye opposinga mu senko muri weli yako mu kubeerawo byali likola wochi ha abakubirimisera bya abasirevu luli te lyadokinga lyakora stop over. This is the first time. Yes, it's the first time. Ntirizeri Dawkins tetumanyi banga chile jigenda kumalawo. Now, kankubuze. No, kanswa yungu gambe. Mato gaga gana vesiru wega imirile. Eriri hatu yukari dirimu batari ya nambe ya maje. Kurumba. That's one. Two enyonyi. Obu kesi. Liso rokuli zabu lisimu yonai neri wano. Neo vaya prezemu 7. Ngawasi nzira wali ya mbani. Wali wanyini. Bakuba no kukubanga tebasi tudena nyonyi. Elio kari rike mizinga. Lime Mombasa. Nelikuba Uganda. Nebulundi yako ne Rwanda. Ngatulivu deo. Kakati the question could be. Why this time? Yes. Luacho labaluri. Aba Amerika balumba Somalia. Nebakuba. Somalia nebakuba aba Amerika. Luacho teria jau. Watch this time. This is from East Africa. Chechi no chenaga President 7. The president, however much in kuagala nyonyi ya kuburi ya viku kutuwala masu. You might bingo fusera ya birite ili ya bazungu. Wow. Yes. Ngato chari aseti ya white people don't have friends. They have interest. Baso lukumanya yeso chari yeso Somalia ubakole domulimu. Na yengo fusera ya birite wano kuze. Two, human rights kiliza gana kumulembe kwa President 7. Teri ya liyama nyinti basoro kwa taban. Ni watuwa mpanda gali. Kumulembe gununga tu imu Global Village. Yes. Teri ya liyama nyinti basoro kwa ta Nicholas Opio. Na yama wana wasa jabali kwa hivichamu. No kwa ta Nicholas Opio. Human rights lawyer. Very well established. No umu kwa ta voti ngo mpi. Neba amuta. Haa. Bale bazungu baba mazo chirikodinga. Atestate gundi. CIA esoro kukola ko fairo mpola mpola ngegende kula mpola bweba kulumbye tuloza ati baba atanse koro kakati kakati bino byola beka ngabaliza abawone eri eliyato tesora kujanga bagenda ku keta Kenya no libera waline ngali ngali keta the problem is here oh. Wakafuga miaka ana human rights is just violating it dwa labayo mamo ebungereza yaje kwa neno sente zayo obuyambi bwayo jana yo. Yes, ate kwe, usoko linenga tona kutuka kwecho. Ochimanyi nti waliwo wana abantu abali wano, abali mbyobufuzi, bajeno babani, na yenga baba ganyo kugenda, okudayo gena mu Europe wa mu America. Tuli yache ulile. Hanti katibasola bogera wano. Ate na ejukira, America kasta kugane wabu. Tasola gana yunga Kaye wisdom, mama ya Kaye wisdom mulamu. Abela wano we ya gali ya. Neba agana baba manyi nti mwine agarwa dega mwe. Mwina sirimu emitima mwalwa ladda anasiza mwene vidala kakati
abachi manyi America wa kugana ogende wabo aba America wa gana ne Aleese babwe tebasola kukiriza kitegeza osigaza India ne India kugana osigaza China. How good is China to your health? No. Katogena kula baba wanonga batanso Kongo kakatonda watatu yamba kujawo momu. Nze na saba de sala katonda atandika tutugira ko omukomu. Ateba genda gende China basange nga abasaba bagendo bakola ko bana Uganda ibago bawana. Oli okonda be bana Uganda bagendo bafumita gaiso. Hadi kati na Uganda yali omusawu wanonga Sajon nga ali China oba India. Yagenda yo rwana akola atya. Kati olaba wajjo kokola ko ngo baddo na kumanya ochunya bantu. Asero kukuwa California munabanga tofu ngo cha ah ngo sikadde mukala wabwe kati na mufecho okujja yakamba akakubaga najje ogwambe na kusale bien era ngamba bana Uganda bali India China nga muri ba surgeon mutukwati agasajja agatubenyeza abonyeze Uganda mugasala agabutago na agenda we get musale sagalo kozesa temo kutuga Titanic ah no kankubulenze na saba desala katonda nasabe isa nkanji sabe nere katonda tukolele echa magelo tandika tuga muntu omukomu one pupu pupu baga nata niko kugwe mirambo mission ya mjema watu game guno mwaka kwa kutereza byanjigiriza bya bulamu bya chi wanzo kwa ntwe nakiriza nzo ndaba I'm a defender of President Museveni's legacy na yen nasaba President Museveni nti asome era yakasoma akatabo bakaita Art of War ne film ajita Art of War omusajja akera nga jenu nakwata mukwano gwe namusala ko mutwe ngo rutalo ruganyi abamaje bagana ogendo kulwana ngabagama mbuno tebayina mmere njale baluma na naita mukwano gwe ya mudirira mumaso gamaje najja kisona amusala ko mutwe abamaje bali abali bakabenjala mutebagenda kulutalo bagenda kulutalo bakube mmundu ne bawangula no rutalo President Museveni musaba kwata ku bantu basala ke mitwe bana babedagali ya government bana basubira bomba kati demitedi tosola kugamba ku this generation mwete mmanyi fetu twambudde amawanga ngensizi ina Boeing gwe ngogula bombardi gwe simanyi omanye njabula eri wakati webi ina mukwano gwanga tugamba akola mu Boeing Rwasa munayuga I stakola bukoza ina patent right kweye nyonyi yo muganda Rwasa msaje wange yajja wano bamusaba sente mtu alwa president Laira ah aimbwaza wano Emboza wano zimanyi. Oyo musajja asola nokole nnyonyi wane Uganda. Naye wakubanga ye Rwasa siye tugume. Pale Rwasa tukubuziza ko nyo musajja wasa. Oyo musajja waka. Wakabi yajja wano ne Farida na mukyaza abasiru ba wano tebagala. Kozi nga gwe tugume. Kakati ye Rwasa otuso gwe nnyonyo gwe nze wisdom ne ntagulite yange. Ngende mu nnyonyi za mbombadi. Nerwanda ina Boeing era basi ogera simanyi because of Boeing tugena mpola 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 ate mpola mpola nga mini yareka we nyenye suka mwabiri nayo tutesi bwemuvuma bade nya rasoka kumbaya mission yeri ya navy navy erint mufusera ya bilite amuzungu akimanyi mu 7 tacha afuga Uganda no miaka 10 kati ono musajja we magere ya muogumu bana Uganda bamweta simanyo bana ajimala ko nze na nonye sanya cha president 7 cha miaka ejo kakale kati ejo how connected of your US navy ne mission kati kwa kankubulu okujja ko bana okweka ngabaliza umenye nabara be ku TV wa bana Uganda musanyuka naye badda mu kisenge ngabafuna mu echi waluko eyo navy okujjawo gomanyi mission ya America baso lokwa bagena mukubane sibana bakunyega ko yali era tebanyega bebagezi bakuba tebanyeze baso lokubanga nga babikora ku Gaddafi nena olwachi we kibanga kiriwe ekiti olwachi ate Bobi Wine abana bavudde ya America no mchala ne bakoma gundi Bobi Wine nabagamba bino bemwaya samanti abana ibagenzeri bagenda uli kwa Bobi Wine ya kizura ndi waliwo mission ekuba okwato mwana abana be kati yawe leo hey na ne webe wegwawo nga abasitu abazayo oli Bobi Wine yafuka milioni ya ku miaka 2 mu 2 miaka 2 mu 3 na nazimba miaka 2 mu 5 na ingira mashion ye miaka 2 mu 7 na leteze skaledize ngalino litabani lya gundi lyo lipangisa liweze miaka ana lichapangisa lya zimbi agana zimba kutaka lya kojja lya le na kani kati tuli ku Bobi Wine kakati yes chenga zako kama mumugandeli temisugamba. Now, chengu gamba, Bobi Wine wabaya kumeza abana bi. Ni wabaya bakomeza. Nga ingeri wali waliyo mission yali waliyo Mombasa. Navy we docking out kati balinda instruction. Ne yegoroza mu East African countries
aba Sudani besaze mimwa besse tedoking angao abanyarwanda bekubye tokubye nabe Kongo tejanga ne Kongo yenyini ku mulembe gwa Bobi Wine reze. Do you know why? I don't know. Bobi Wine now ye onwe contender yali aze ngataze mu karuru nga participant yajja contender mumanyi contender abaze ko kuba ngumu asinzide kati participant be bano bakatumba nyonyo nono nansa anonyo musajja ne bano bachali ba president 7 gwo kimanyi ntino tubadde wanonga drone zitwala abantu wanona bye yo muntu yesimbye oba mugisha muntu ngachogerako no is Bobi Wine gwachi bano bachali ba muzeyi Chovela President Museveni ya gamba, kamu 2021, tuwage na kuwa opposition. Ingatamanyi, timukama agenda situ la yo mtu kwa ita Bobi Wine. Ngamanyi, mau, kunguru wa green munda wa yellow. Hachimanyi, asiba uwe. Bani, ani, mkisha mtu na yu mtu esa untino, tugenda kuwa mba President Museveni. Yefu lageze mtoi na mkubile simu. Aku kani gonde tira. Unde tira besi jebesi jaringa mkubampiso, mtu kwa kubampiso mkabina, uyu abachari wonyo. Bobi Wine jukira anti Bobi Wine ghetto youth wa miaka 2 kati mu mwenda simenya satu mu mwenda yagagawala mangu na abana be basoro kubera munsi yo naje bagala ta he has nothing to lose oyo mwana aba muzibu ati ali mu copyinga mwe oba mwavunga mwe mama we yali aine buyumba we kamocha mwe ate mwaina chi mwave mukola wala bani abo okay. That's the problem. Yeah. So, tuwe solve and tuwe assured. Navi is ngeri eliato telina baku. Navi nga telina bali ya atelio kusituka kuva. Walai temweka nga baliza. Ogena kula tukulembira nga bakoga. Nga bakoga boka. Stress. Eliato kalamu nga telina vao. Musabe katonda rivao. Lilinga nga wala ba European Union chayo gede. Bulikana kubako saidi. Bako saidi. Muganda wange. Eri ato buli unaku government ya Amerika. Soro kubanga yeno nemi tuwalo ja dola nga kumi. Eri ato kubira. Expenditure yariyo. Ebi okulwanyisa intelligence. Kati drone ibazi kanyuze dembanga ziri mbire. Specifically nga ziri. Gwala baba na batufuga kweka angabaliza. Nenga yabati deba siba mutoi. Chilinga kati European Union. Watakede chiyakoze? Yakede Uganda. Baji jeko wano. Obu yambi webade batu wawo bamu polisi na wa. Ne prison. Kati ne dilate. Ne baka bambi bata deko imbago. Obu tagenda yo. Banabola weka nanti ngende jama ni nkoleji abasaga. Nebio bugagabia ibabi kuatida yo. Echo chiba chinene nyoba tan kubanga global village kati edda badiranga Zimbabwe ne bajitako embago no muntu atabiri munabona kati manche bakola badira bintu ebyo badira bamu ojja kulaba yaba kungu bagenda tako embago wan oli okompulirire ebyo ngata chasola kuvana mpaka India nga inagenda mulago oli okonda yero bajja baba agebyenda byabwe ebyo ogende yino sanga muna Uganda nga muko una kubage chenda Chibada chimba toli ingali gamba. Wachi. Anti kakati laba yo. Fairo. Bada wasaja bava kubieka sese nebadawa nebadeno. Ogeno la faire weze. Echo kuriyoba wala mukadiye. Chovola babuli jonze ngamba President 7. Titu yambe. Anti wakia kugamba kukadiwa mchile medeko na kugamba Biden wa miyake meka. Atenga. Kati Biden ya kero kuduko mwegeza akavuga na akagari. Atu nitakuwa pressure apu. Isiru ugwaliwezi labia konga zira ivao wabazi ya kamera aso yokuwe bini nebazi kola mbuwe bati nga gundi nga zetinga bada masajia basiva bakula ka prime minister webu ngeleza angari kukagari asota Putin yaba asota wata haita mchivuga ade Putin yaribu bingo kakati gwe unawe kasote oite mkampa Why? Kasa kato kunye keyo. Kadele mzaja. Kada haa. Bobi Wine. Aba kubabuwa ti punch. Ngari live. Tumula wa ti punch. Na kuwa bwana. Na kuwa. Kundi gumu. Not denu. Chovola nze Bobi Wine. I was not surprised. Beya kera na kora campaign. Na ajimalakum in the middle of tear gas. Katina mumudeku live. Mutaniko tulaga pressure up. Mumuduka tulave. Walewe tuligendo seka. Yeah. Ani akulimi. Alonete mozisaya akwe pressure up. Akuma campaign mukateve. Anyway, nari ya tuduke koko ku chivina cha uma. Chivina cha uma chino,
nchigezeza ako chigoberera ko kebanga atenda kulaba ko ke service ala kuvuvuba ngo oyine chintu cyo yagara mbiri wokusikara gani yabaseje bakuvuvuba mu kibina cha buma kiki wale yagara bapyara wale bakuvuvuba ne bakuvuvuba bubi nyere yagati nalaba nakonga basajja abayimi abamanyi mu meeting ya kujazi pia bagamba kaye mugende mu simbe wali eri baba bogena ali manya gati kemulonda kaye muloga ambalaba bwete yamba lwachi nalaba msajjo katatari mkuvuma sofi gombe eh abavasajja anti obalaba mu campaign yenu o president yale kulide tosola kuba mu campaign zine zibaddo nga mama fina akude president 7 abalalo bamukude abalema bamukude abo wino abenzi bamukude nga gwakulembera president wa abayimbi bonna tomukude wa the billion ate mukasera industry we kwetagira aha nenze nazula chimu yetugume simenye tugume bana batufuga ye bichi tuli abule president 7 nilinya chedi dalali aina iliyo tihabura yetugume oliye tuwabura katinga foster sola maybe jitekao eh kati gotuguma atoteke kutwabula omusango ya 10 na kunawide baganti wodira momogerera ko chipapula kutwala mukozi ajina ntwale tumekata negwe we own this government my brother we own this government bagamya no government kuvuba hali ya zavugane na bunga jasura bage dokotwala bukoti kwaikibena gato daboda momogerera ko ibije alete atwale Zomanya koti zebantu tem. Let him try. Let him start that war. Tulumba bano basamize bano bitsati simayi bano bitsaje kitabani cyagundi ngondotero no. Bamugambye we yatandiko sure bunga he owns this government. Wari eguru. Yes. Wara wacena ngondotero yo. Let him eguru wandagako. Ah kati oya trying eko. Atrying no bo studio no bo studio ajya butunda. Simanyi mpaka simanyi bita let him try wogena mu public office bakwogerako nze namugamba kyasinzo okukolera wuma kwekulekulira kubanga why ndoza ya kivunura bubi nalabango yo mvubuka yakatandika okuyimba ali kupikiye aina abayimbi be kati ngandaba nti ena atukola disservice leka concentrating ku bibya binabiko chovola nagamba the best thing that guy has done kuuma ko kurekulira agende mubibye awuge abere nomukazi wo murungi abere bunga nze bunga nasomera for all over how many years sakalaba bunga yewe yatuka ya yarabayenge yatuka kiringanga gwo kubanga obera mu America nanze nakurira yo banasomera yo nembayo nze bunga nasomera yo kigama kati siraba kipya ate kumazi royo kole jibunga ngali kumazi kayanja azimbe nyumba yenga mutuzanyirane galeskina yes ndazo tuga wali ne tukoma twali bana babagaga te mutulabo kusenye mvi ate wasenya achi andi kakati yarabika wagenda na afuna ebulo ile team try nze sasura ba katende sempe bwa bandira ne sente kati kundi mami wange gundi robbi na seba iga yafunya balo ya balala baba have lawyers baba mfunia mami faith ya mfunia baba ya buna bulaya buna bari ya baba sasura let him try gomanchi baita defamation uyo mwana si student of law I'm a student of law chibaita defamation o chikakasa o solo chikakasa neka tigo yoyo gero msajia fact si wala kuraya ulagi ya dola antita inache ya kozeko ya denogeza kumbu no anti no anti katidaba yo chia ya koze ya chikoze chata koze nze chena yogera nti the best thing he did kwe kurekulira a concentrating ku bibye ye na anyiga hey kati nze wisdom nze onkange ku government ya mzee wange Museveni inze inze wisdom nti ontwala mu koti gwe ani oyo gwe bamitani anyway njagala soko ompeko ku analysis gwe nga gwe kusinzirenge jo gwe demo ke kibine che chauma obuzi buli ruddawa bakulembeze basatu bonu kuba batani kuba tewali yali amaze ko bakulembeze bauma bepanka bwe bakulonda kubukulembeze the first thing is robbing and advocacy zebanonda kuyu kwepanka kakati aba bantu bonna anche nkugamba abantu basinga batakulide mu cent baba bazibu era katonda akuyamba buyambi wo batakulide mu cent nobanga omanyiwa abantu kati abantu abamu basanga osoroko gana oboyogedde nabo wabayogana abantu ndenu nga buyegaya bakayiga bakalaba ate fwe batula mu t-shirt balowoza ntuli bubi nnyo buno vuka bibajoga chenku gambi tosanga jiri asichazo somusanga uwe nga whatever
Nemune abantu abamune eche chikula chabo. Fetuvugize ku motoka ezakabi nga tuchali bana bato. Tetulinye bantu ku mitwe. Genda wonno rubaga, genda waliye wafe wabakuli. Olaba abantu betuita. Tuva ne motoka ne tubabuza. Sato omulala wavuge motoka obo wasura ke muyenga. Alaba anti neye wakabi. Fetuage nanga muyenga diplomatic sima ibikoze bitya. Nga I see it as a normal thing. Ato omulala waba kwa pangisa nga inako studio ze simanye eyo. Alaba yatuka. Tuagala kuogela nawe. Gwakula boli wawanzi. Fetubera mugete ne tugenda yo kunyumirwa. Tofuna kwa kula ife ndala. E kubanga erite wanyuma. Bana yetuwa de ogena wali wa mzei wango. Bela umfulatu kufo kumaza paka wago. Nobu za kwa wali. Nokili wa mama di nseleko wali wali abele watata we. Wali simanyi guni nseleko haji nseleko. Wetulila odi Kampala. Bumbo mugeze kutisawe chigazi mugena kuchi odi Kampala. Obula mbone na uri anga vuringo ubowa. Boja mugeto you see another life. Nzeburuwe ngende bulaye. Wensuze nga nonya geto. Ndabe ku geto kubanga obulamu bwayo nze bunyumira. Yes, yes, bino. Nekati abalala, kati ekisinza okwono n'abakulembeze bauma, bepanka, balonda bepansi. That's one. Naye ate Bobi yayogera mu luyimba yagamba waliwo time y'okwe kuvimbamu. N'aliwo okukakkanamuko, kati bo tebabalansinga the two. Ekyokubiri, bakulonda ku bukulembeze bauma, yiga engeri gy'okulaganamu n'abakulembeze b'ebitongole ebirala. One. Walo chibaita National Culture Forum katulaga diye chairman. Walo chibaita Artist Trade Union. Yani taseri waji. Walo chibaita UCC, National Theatre. Okoro waga nyotia na voo. Wali eguru. Mm-hmm. Batu gamba nti. Walo chibina chimagala kukikitiriza au. Checha. Echa waga di chakule mbeda. Chitufu. Anti katila. Baso kane wakuba Trade Union ni Rwansonga. Ba promoter. Tebagala Trade Union ni Rwansonga. Bama nyido kunyigiriza ala imbi. So ate Trade Union ni ringa poliza. Kubanga wakutuwa langa mkozo duko wa mchalo yu. Baro ya babela ubabwele. Nebo wandi kila abantu webatu. National Culture Forum. Tuwa ya gajifu langa National Council of Sports. Yeah? Uganda National Council of Sports. Nti Ministry of Sports seri waguru waluo National Council of Sports. Wansi National Council of Sports yetuwala ibina vyo na. Yetuwala imizanyo. Kati Ministry of Agenda yetuwala ati mu Uganda. Wansi waluo chivaita National Culture Forum. National Culture Forum weronda liba representative kwa mbibina vya ati vyo na. Ye parliament ya fe watutula. Chicha ina weakness, yes. Neye kati bwesito. Kati wafuko mkulembeze wa uma. Tibaga la kula ganda wakulembeze wa mbubobe wa nene. Kati chibale tele obuzibu. Hali kakati ojagende wa salo sangayo mu Trade Union. Kubanga sale mutufu kusaininga ne Trade Union. Mumateka ya take wao an act of parliament. By law. 5 years. Yes. Yeronda ba wakaze MPs. Kati guwa omwetu sorokola na association ya Marwa. Goyagala sala saininga na association. Neyewe ya saininga ne chiri ya chiteke wao by the law. Yeah. An act of parliament. Bamuletera accountability. Maina lima bege yo ngabantu bagamba naye mukazi ngatamanyi ku presenting abulungi bintu ngomulaba ngomulaba nga alinga yamulema lwansonga yali abiyita byanga tamanyi tazemba yayi atenga nali njagala bawe sabito wa Philip Ruswata kati ya rooza zeze meeting zabera mbusomesa nataula meeting yaba yayi na yabantu biri byali byabayaye kuwaguza singa ya wa Philip Ruswata nga presenting singa chaguka bulungi presentation ya mule match tuf ya cha mulema kati byera gadi ya komawa nga gadi jali chovola rwagadi yete sola presenting na aleto omusajja batambuze na presenting on behalf of National Culture Forum chovola we amara sale na msaba ne namba ya simu kati madam Anita kali presentation ka mulema muko siko ala bagambe mabega ntikamba kamukubira dala chovola twajja andika tuwe twajja ne tuchirongosa yes nenga atesale oyo mchala yanyonyola sale abadde ne meeting ne sale nyinji nyo ngabinyonyola bulungi na yao kamulema okay kamulema okay njagala tsoka tudeko ko kuganga yabantu abalowoza nti bebatambuza NRM lokubatenga bajimanyisa eri abavubuka na abantu gangiro najikula bamuko ya doga amantu ojegana ne wakubadde kugamba oli independent ingeri jogera mula ganti oli independent mu byokola nze ndi muwagizo president 7 eyamuno nyeze myaka 5 nze nakoma mwena alem eyaliko general secretary ya mama mbaba zera yampa card
era njirina ebisigadde saagala bimanya eno tuwajigenda mu saagala baba basente bali ebe kuba kiwanda simanya zitwala ba uwa musabo bawa sisira banga muntu akulembera campaign za president 7 nga mukopi mungalo ngo uyu msajja kiwanda yali akulembera campaign mu Buganda nenga buli mwaka abasente tebafuna sente gwe gwaso ko mulundi okulaba kansala abesimbye okutiketize nale nga balumbye kitebe nga bagamba nti yali ku TV naga yabadde milioni 2 naye nga abadde mitwala ameka n'abayitira abatiya gasi ne bamukuba waliwo omukyala gwe naliko naye yali yesimbye sadize makindi okuba kansala ku kadiyeni ali mungalaga nti unewe abakuwangu deni ali mwesigale kuwa sente be bamanyi kubanga nza nti sola kwesimbira mu enale mukugambye nze president 7 naye abantu nga waba either yabaloga oba mukama yamuyamba n'abafuna batandikira ku kati nze omukubbo lwakubanga eddogole ligenda lifuruka kubanga teri yali amanyi nti luweero esobola okuwa Bobi Wine yamuwa kati kati abeenaale mu baba babeereeyo ne bagwa nga babawa ssente be bamanyi nze teri yali ampadde ssente nzaagala ye naye nasigala nsigale ku integrity kubanga nkyaliwo okusinga gavumenti eno kati abakulu babanja ekyo nakyo tukisooke tukyogereko oku bakola anti buwa ashibaga bajjo bakola Buganda bakala mu 7 wobagwe ngaate singa tebakakwata mu osanga singa tekali badde wano mpulira bakakwata mu oyagala tali wakunjogezaako anti kakati kyekyo kyenkugambye ate singa ono omusajja agamba bakakwata mu kyovola yagenze n'awaabira mu kkooti tibakakwatamu anti kakati yawaabira bakakwatamu ate kkooti ze Uganda nzibu mu Bulaaya obe mu kkooti endala bw'oba okutte mu kalulu ne bakizuula nti wakakuttemu babiyiwa nge Kenya e Uganda kwabe bekolera amateeka ekkooti zizze zikkiriza nti president 7 akalulu akakola ki yakayiwa wano ekkooti besi gyabadde awaabira nga kkooti zikkiriza nti yesu wabaddewo okubba akalulu oba mu 7 oba enalemu yekabba simanyi naye ngaomanyi kye bagamba naye obululu bwe babbye tebusobola ku affectinga nakutaninga over it does not have anti nabayo mbu obululu bwe bakubbye kale kabakubukuwo ba miliyoni emu naye tebujjawo bakuwangidde miliyoni mukaaga Bobi Wine bakubbye miliyoni emu kitundu naye babugatte oba oli ku ttaano something kakati wulira waliwo ekintu kyebabala ne batuukisa ne bagamba nti obudde tebujja tumala kutuuka ku ssaawa eri esembayo okulangirira naye buno bwe tubaze n'oba nga ogasseeko n'ogattako tebusobola kuwanguzisa kyekyo kyebagatta kyenkugamba obubbi basooka ne bakkubaawo Museveni wa River One tugenda funa system waliwo ebintu byenkugamba bijja kubaawo ku mulimu gwa Museveni ejja yena president addako byonna bagenda biwa president addako tebagenda mukkiriza kulonda chairman wa byakulonda Museveni ekyo tasi ya mulonda balonda namukakasa ne wano yalo wano yalondo yalonda deni bali ne bakakasa yalonda chief justice yalonda obyokulonda kachovola yalonda winyidolo simenye winyidolo winyidolo yaberako minister wo mambuka yaberako loya wenga yamuolereza musango gwa besije 2006 gwe wa chief justice osubira winyidolo okusala kati yolinga tugamba nti musango bali mutegwina mukalungu anti chovola Bobi Wine yali agutwala yagamba ngenze mu court not to get justice but kulabisa abantu abo Bobi Wine atulaga nti Uganda empya waliwo abantu betugenda okukoowa tubakyawe nga tubalina kye bajja kukola n'abaana baabwe ne famire zaabwe gwe kakati olwo Steven Kavumali liddawa ku misango gye yakola wano egyewuunyisa n'abaana be n'abaana baabwe byabakama yaddawo ani byabakama nti bukyabamubuuza nti byosoma obijja wakati ali eyo yalwalamu omusujja gwe mulinde mu kkooti kasita anajja mu kkooti seggona n'amukwatako bw'ati walayi tola kigunu nti anywa nnyo amazzi seggona n'akwata ku byabakama ogenda kuwulira olowekitaabeewo kyekugamba zonna pulaani Bobi Wine omulaba alina zipulaani ze lwakwata zoogera sisaakujja mu butale nga besije kati Bobi Wine for the first time EU yaisiza sanctions one for the first time Bobi Wine alese navisirwe eriwa yagirese tetulina bukakafu bulaga nti yagireesaawo
Omanyi bwe muto bwe mwogera kiringa kakati uliriza bo kati labayo Bobi wa yalese labi to katochira anti pagra present 7 hey. Ne siri wa kidomoloba kidori yes kidori okimanyi bakiteka okikole mu aha siri ebyo nze wondeta ndi political and social analyst yeah kati nkugambe 7 yavuddeko yakigise kiri mu gwanga ndala ate bufitu kwatira ko ngambye siri zezo uzija ne zidokinga mu mazi zaze pu East Africa. Focus yo na gana ku international news is on Uganda. Uganda kati ekola mauri okusinga Russia. Gocha saga. Basabe era past president Musaba. Leta ba pastor abatali ba feri bano bakubba. Basabe katonda echo chintu empewo ekifuwo kigendere. Nenga chichi ali otojja kulya mmeri. Abenga labano abaga pastor bana ababbi abajja nti hey, yes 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 Lord yes Lord alete kati ba pastor abategeera basabe empo empo zichifuwo nenga chichi ali ao osolo okufuna ebiwaluko nego maya muzungu amaya muzungu akuri nanya basaba katonda bakisabira kigende bugenzi nede watali eki akaluka mu 7 katu kafu kaka kusabira Eba gambye go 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 no bagwenga Bobwine gwa ovuganya Bobwine oba we base nsaja yebaka atia yebaka nsaja yebaka Saja kubisa akubisa kembadena bana akatambula kalete nga kugamba saja kubisiza press ups akutambuza zimanyi track akushusi kuronda yachusa ba commissioner ba electoral commission bonna akulete deadline of simanya Mogadishu ono kati deputy wa IGP ebi wali obirabyeko kati never sirwe zengero chaajira kale wana kanduge manya galo kulaga kone simayo bachitufu kake kale kali ku tutor wano kakagamba kati akani akomukuru ke yabadageza akombwa agamba Bobi Wine happy birthday naye eh munaje ko didikiteta Kwa kwa kemba denda wa wadini. Nenga nti mba inja kakula ganti umusajia yeba kane kambuzi. Mteba yeba kwa. Buna ku. Lelo wa sinka na kuwa samize nje na sinka na kuwa. Pasta haba pele. Hawa samize nga baba anja. Luli na sinka na. Katibudicho neche neche isao preze mseve ni acheta. Oja kumula angana. Oja kula angana vya na maziga haka kande. Njagala kusibula. Kwe. Kakala mnu uwa kwe. Katigwe kankuvudide. Olaba barugwa laba bali mu high court. Yeah. Basorokera ne balangirira ekintu kyoto subira gwa ne tudda mu kaluno mpulirira. Is it possible? Kati batanso kulaba kuna vesiru nga sembete. Oza nabo bachali akalo. Even I was like to mugumya wawe tulaba balaye babugumya. Abala bech fade bakwala mu sonda mu. Za muganda wange nkubuli ya mazima. Bona bola babali ku TV kacho katika nkubuli. Olaba bawamba abatwala abantu mu drone. Yeah. Goza bachi besabika. Mwema wa sibe luli, bali nga ba kuba, nga ba noba laba. Mwema wa sibe sabika, buli umu katiatia. Love it. Ba kuba, yes, ba sabika ba tingaba komando, toso wala balaba, nemuru kwa nevasi jako number plate. Buli umu atio muteka kulisti ya Amerika. Ba, Amerika nga ya kuize, no gende wa mwekaba ale. He, ana sento kena zili dao. Ebiba kulimba. I don't know nti oba okuwamba omuntu kati ajje yesabise beteekako obuvera ne beteekako akagurini akabulaka ne beteekako chihudu. Kwesabikira ddala ne race ziri ez'Amerika zireme kulagera nti yegwe. But Trump alaza nga Biden yakagenda bwati mu bukulembeze. Asobola okubeera nga target ye ya Uganda for God's sake. Anti kakati bali basajja osanga CIA nga yateekawo fayiro. Time esobola okujja nga bakukooye. Chance of President 7, it's not too late okutesa ne Bobi Wine. Wow. Uhuru Kenyatta yakera na aleta Raila Odinga. Nga ne deputy president tachimanyi Raila Odinga bamwekangira mu State House nga ze. Right now Uhuru Kenyatta rubeerawo mission ya Kenya atuma Raila Odinga. President 7 asolo chikola. Na surprising abana Uganda na accommodating Bobi Wine. But yasobola chekiriza. Ani? Bobi. Okubira Asi vice ono sekandi ato kubera vice obera ogena no bera wele situ okubera vice nga sekandi osale sekandi tasola kuleta mu tasola kuwa muli muntu ayera mu ofisi ye kugamba banchu sizo police ayo tibyogera bogezi wabweli wanze tumai chiri munda mu ofisi ye nze sekandi mbera naye ku popo po yamwa be misa
Bana walwa balondo chokolao. Sekandi mbera na ye msajja atumuleke agenda omule mirembe. Okadi okuwa wa vice president wa sekandi. Mm. Mm? Obe katika nkuburi. Ani. Olaba Mathias warukaga ya wangu dobole sifiri. Wa manyi nyo. Okusinga sekandi. Kati wabo ya galaba tese batia. Ani abadda wakuru wa mungu. President ni wadda wansi woli. Wansong. Anti abayo. No, anti abayo. Ya inamaje. Aso chikwa na sa president wana Uganda. Inamaje. Basolo kwe sotingo. Nasolo. Uweze kuwa vaisi. Ne president ya uleko chiba ite wa vaisi. Auleko chiba woli. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.